Naye Mukama mulungi. Nti Yesu mulungi. Katonda afe mulungi. Nti atukuuma ne bye tutamanyi n'abituwonya. N'atukuuma ne mu muyaga omungi n'atukuuma. Kubanga yagamba nti ne mu muyaga omungi sigenda baleka. Ne mu mazzi amangi sigenda baleka. Ndabye Katonda ng'akuuma n'abaana bange. Ndabye Katonda. Era kinyinza okubajulira ye Katonda. Katonda munene. Katonda munene. Ndabye Katonda atukuumye. Weewuunye. Abantu abalala embeera bagifiiramu. Naye ffe tunyiririddemu. Obwakabaka buwa
dona obulala muno sobola okukolera buli oyagala nokolera mumwana omuto yenna bwoyagala naye mubwa katonda ekirungi ekisooka butuukirivu butuukirivu agamba musooke munonye obwakabaka bwa katonda n'obutuukirivu bwe ebirala byonna bigenda goberera kati gwali wano oyinza okuba ngaoli mumuyaga simanyi wegufaanana oyinza okuba nga oba oli bitya obaba nga bakuwa lipooti efaanana etya oba nga bakugamba kinange simanyi oba bade bakwogerako kinange simanyi naye bw'onoobeera ng'onyweredde mu bwakabaka bwa katonda era ng'oli mu butuukirivu era ng'otambulanga katonda bw'ayagala era ng'otambulanga mu makuba ga katonda nga bw'ayagala byonna bigenda kwongerwako toyina kyogenda kumisinga katonda atemwesigwa yagamba sigamba agakozadde lyayibu yayibu yayibu kunonyeza bwereere sigamba agakozadde lya yakoba kunonyeza bwereere era oba ngaoli wano nga tosenganga yesu okuba omulokozi we mbadde nsaba olwaleero wetunaviira ng'owadde yesu obulamu yesu tasala yesu tasala okujjako ng'omuvuddemu okujjako ng'omwegaanyi naye yesu tasala yesu magoba meereere buli lunaku akola pawa mitingi buli lunaku yesu tasala mukama mulungi nti yesu mulungi nina ebigambo bingi ebyobbakulira naye njagala kwebaza emikwano nkyali ku mikwano anti enjiri enjiri omanye ennyina ennyonta ey'okubuulira ekigambo kya katonda ate nga ngenda kibuulira ate nga ngenda kibuulira kubanga sitaani kye yali asinza ngenda kibuulira mu linnya lya yesu sitaani oba yeekuga yeekuga ngenda kibuulira ngenda kibuulira enjiri njagala kwebaza emikwano njagala kwebaza banyinaze banyinaze mu mwoyo waliwo omwami adams mulabyeko wali waliwo kyomucyalisi kyomuhoyo omusajja oyo oyo omusajja oyo oyo omusajja amanyi okumwaga ekigambo n'esirika amanyi okumwaga ekigambo n'esirika embeera nga tukyali mu muyaga najjale mugamba naye kyensomanyi nze gwola nina viza ya myaka etaano katabo kange eyuke kyengenda okukola ngenda kuyiiya ngenda eyuke ngire nga mbeere paka omuyagala ogunakakana nkomewo kati bwe namugamba ekyo n'atunuulira n'asirika naye ekiseera ekyo tolungi nagamba naye manyi mami genda for masters genda diguri yange njagala gyongeraho nemugamba ekyo kyokoze kirungi nemugamba naye kati ani anakulabiririra amaduuka ago nga siriiwo kubanga negenderayo nagamba mami gira obeerawo onle one year bwonoobeeramu obimanyi gingi then nze wenaba omwaka ogusooka gumaze ogwokubiri gwa research sijja kumenyeka nemugamba kale kati kyayisi bwe yajja ebwe yakomawo ewaka nemugamba mani kyalisi kino nekino nzena ngendagenda viza yange nginina ti naye ate omwana ono nina omuyambako asooke amala omwaka guno then yoke ntambule kyayisi yaŋŋamba wabula tedi kubanga bwatu bwampita nagamba wabula tedi nkusaasidde kubanga ogenda kukubisa emirimu gy'omwana nimubuza tegikubisa nti nina kubeerawo muyambeko nagamba omulimu gwe togumanyi katonda teyakwawula nensibika nagamba naye ono omusajja ono oba ŋŋambye waaki ekiro ekyo neefuna ekirooto nga bayibuli eyingira mu nsawo yange
Ya que la cueva dañada.
njagala kumwebaza mama Jessica njagala kwebaza kati mukiti ekyobusumba mukubireko mama Jessica mungalo abantu bonna nga tebalina bavaayo omukyala wa Katonda yasituka n'agamba nti kino tekisoboka abantu ne bamuguma aba social media abamu ne bamuguma nga tebannaba kutegeera kiki kyategeeza oluvannyuma bwe baamala okutegeera kiki kye yali ategeeza bamwegattako ne bagamba ki ekyo mami by'oyogera bye bituufu njagala okwebaza abasumba musumba kayanja natulaga nefulira enjiri nengamba naye nedda kampulira ekigambo ekinyweza mukama yeebazibwa olw'abasumba mukama yeebazibwa olw'abasumba musumba tomu mugerwe mutundwe musumba sekusaka omwana bakebuwo ba intercessors mu uganda nebweru abegayirizi kulwa ekkanisa ya kristo muyimiridde watya nga mukyaliwo nnyo ate tuyimirire kubanga tugenda kuwangula nze ekintu kimu kyenayiga ekigambo kya katonda kiramu ate kyesigwa ekyo nakiyiga ekigambo kya katonda kiramu ate kyesigwa ekyo nakiyiga kubanga sirabangako goliyasi ne bwaba munene atya simulabangako nga wangudde dawudi ne bwaba munene atya simulabangako nga wangudde dawudi basebo ne banyabo ayina katonda munda muye tawangulwa ekyo kyobeera kyobaonwererako nti ayina katonda mu ye tasobola kuwangulwa awangula ne bwe gina myaka emeka yusufu yamala mukomera emyaka 12 naye ng'ali mu katonda yusufu yamala mukomera emyaka 12 naye ng'ali mu katonda oyinza okubeera ng'olaba embuyaga erimu nga efaanana etya naye bw'onoobeera mu katonda katonda abaawo era akulaba agenda kulabirira paka lwonaofuluma basebo ne banyabo yusufu teyafuluma kyekimu oba nambaani yusufu teyafuluma kyekimu embeera gy'olimu bw'onoogifuluma togenda kufuluma kyekimu yusufu yayingira nga muddu yayingira mukomera nga muddu nafuluma mukomera nga katikiro kati embeera gy'oli mutonyeraliikirira lekerawo n'ogiwa obudde lekerawo n'ogiwa amatu ekulebwako aba NBS bakyalidde nga bagala nkola elife ne ku alikati naye bamuuzisa naye eyo omuyaga guno oguyiseeko otya ne mugamba nze siwuliriza bintu biri negative katonda kiriweewaawo kiri positive era ne bwe tunaaba myaka emaka kigenda kutuukirira ati nengatabanze ebintu ebirinegatibu sibyagalera sibiwuliriza naye nengatama namwe bwemubanga muze nga muze kumbuuza bintu biri negatibu sigenda byanukula njagala ebintu ebintwala mu maaso katonda takulagako kigere nga kidda mabega ekigere ekidda mabega aba musezi kiba kya musezi katonda yatonda ekigere nga kidda mu maaso n'amaaso gano nga gatunula mu maaso katulekerawo okutunula emabega ebintu ebibadde mu 2019 bireke
bigende n'ebyabyo kati mwaka mupya yensonga lwaki katonda akula omwaka omupya n'agamba bwati mu Isaiah 43 verse 18 and 19 n'agamba nti temujjukira byasooka kubaawo ebyetemu bireke temubijjukira ŋŋenda kola ekigambo ekyo gye nsengenda kiraba basibuna baziyabo katonda agenda kola ekigambo ekijja ensengenda kukiraba tugenda kubulira enjiri eya kristo eya kristo eyava n'azuukira fowaffe yazuukira teyasigala mu magombe naye ate ekyewuunyisa okusobola okuzuukira yasooka kuyita mu ntaana akisimanyi neeka oba akitegeke yesu wafe okufa okuzuukira yasooka kufa oyinza okuba ng'olina embeera w'ofiiridde naye njagala oddemu amanyi ogumu omwoyo nti si yenkomerero bayinza okuba nga bakufumisa amaggwa nga bakutisa engula ey'amaggwa ne yesu bagimutika naye tegamulemeza mu ntaana bayinza okuba nga bakufumisa amafumu ne yesu baali mufumita n'omusaayi ne guyiika naye yazuukira bayinza okuba nja kuyita omugenyi omukulu ajja atandikira njagala kwebaza maama pasita musungu Margaret Musungu njagala omulabaza kubanga ayimiriddewo njagala okwebaza bahintercessors n'abamazedda mu ggwanga eggwanga eterina katonda fu kyoba olabanga eggwanga eriterina katonda omulamu fu kyoba olabanga sunami wajja aliyoola lyonna n'alitwala kubanga batambulira ku magezi gaabwe naye katonda affe mwesigwa ffe embeera eyaffe ejja omusana ne gwaka enkuba n'etonya ne tusigalamu nga tuli balamu njagala okwebaza ba online friends abaina pages ku YouTube ku Facebook mukama
kokoka bwe tujo mwagumu ne mukolo kokoka bwe mucho kuluwa katonda nsi ya tukinda kuwangula tukenda kuwangula ba radio presenters ba kamera men abasasi b'amawulire ab'enjawulo abasi radio ne TV ab'enjawulo mama FM radio ez'enjawulo mukama abawa omukisa mukama abawesiga support team abantu ne bakulamu omulimu nagamba buli lunaku ngenda kukubiranga simu nanga akubuza tadi walidde leero walidde ki oluusi nga bayita wajori oluusi nga ngambe waliwo oluusi lwenzika lwensange nga mpulira embeera ogana kasooke mpumulemu olina kubira simu nagamba walidde mmere mama Jessica nga manyi okunonya tolinaga mami yalidde olwaleero anti chalite nga manyi okugamba leero mami yafulumya ennyumba nga bambi byabasomera bamanyi nti osanga nyinza okutafuluma nnyumba naye omusajja Yesu gwe nakkiriza nalwawo omukkiriza osanga obolya naye bwe namukkiriza asinga abasajja oyinza okuba ngaoli mugumba nga tonazaala bakulangidde emmere ng'ojjuza toyireti naye gumira ku yesu gumira mu yesu abaana bononye ogenda bafuna abaana tebali musabo bonoogenda musabo ojja kuzaala ebisota abaana betunoonya bali mu katonda katonda yagaba abaana katonda yagaba abaana gwe bwona okkiriza n'otambula nga ye bwayagala nakugambye nti mu bwakabaka bwa katonda ekisooka butuukirivu gw'oba tobusobola nze sikugoba mu bwakabaka bwa katonda naye embeera ejja kukuwaliriza okulume anti ng'otambula okolaku oti ng'obaliganga bo banno bali straight ng'oli atambula abalinga bwati nga banne bali straight si bwe kiri njagala kwebaza mukama olw'abagenyi baffe abagenyi bamwe mwena abagenyi bange mwenna kubanga olwaleero nze mbakyazizza newankubadde nga mbakyazizza mu hotel triangle naye ngenda mbakyazanga era mbakyazenga mu linnya lya yesu mukama mulungi mbadde mbagamba support team abantu basibire abansabidde nga nze teri waliwo be nabuuliraku okwolesebwa ne bayimirira ne batandika okusaba paka olwaleero abantu abayimiridde naffe financial waliwo bishop tanaba kujja bamwita ntabaazi ne mukyala we anti rona mami sijja kwogera ku kankuleke mami oyo oyo omuntu we babanga bamwogeddeko ekigambo osookanga gwe kennyini neweenoonyereza nola kubanga abantu nze nganze abantu bangi be bagamba kati oyo simanyi akola atya biki naye bwontuukire ate mbeera wanjawulo
kati mbera wandia uu nzona kuno nagenda kubirako senta nga embere tabuse nga efujjo nefujjo tirina bakuvayo nengamba oba ngendewa natunula nenda banga sikyabitegeera nengamba obulokole bwe twakkiriza gye buli oba tulina ekintu ekirala kyetwakkirira nga neebuuza naye naddamu amaani nali mu ddiiro bwe nti nga ntunulidde ttivi nendaba pulogulaamu ya marriage naawe etandika saawa musanvu buli lunaku mande tu friday nensooka nentunula nengamba yii bano abakola marriage naawe waliwo abalala balina ebizibu nga teri ngenda okutuula nempuliriza aba whatsapp nga baweereza nengamba ensi erimu ebintu ebyo weebiti nensooka nentuula nempuliriza ekeera nasookawo nga tebanaba nakujja ku puroguramu nenziriza paka lwe baatuuka ku puroguramu nengamba katonda ayinza okuba nga yandeese kubanga nze nalinga siraba ttivi musana ng'obudde obwa ttivi sibulaba sibufuna era nga ttivi ngiwulira kiro ngiraba kiro nendabako amawulire nendabako enjiri naye misana naye kuolwo nali nsiibyewo nengamba osanga katonda ayina kyayogera nsisinkane abantu bano nengamba mukama nti ne bwe nasinkana mukyala yekka kubanga era gwe njagala okuwulira kubanga ye mukyala munnaani osanga omwami nyinza omubuulira ebintu byange n'nsekerera nengamba ngenda kusinkana mukyala era nja muteeka nengamba naye ntandikiddewa nga neebuuza waawe entandikira waliwo mwanyi nazo omu mu kristo nengamba nedda tofaayo waliwo omukwano gwange nze mumanyi era ngenda kukolera appointment ojja kutuukayo nankolera appointment nali mu tawuni saawa nga ziri kkumi nengamba abakulu bakwetaaga ku saawa bati bwabayita bakwetaaga ku saawa kumi n'emu ne mugamba essaawa zino zakujjayo baana ku masomero n'omutabaniza nabakuvaayo nengamba ggwe nkugambye bakwetaaga neyongamba omutabani anaavaayo kiro kanziruke eneyo ekyasi yokka gyefunye kagende neeyabye nga mpulira nyina gwe njagala okufulya omuntu jasi okumubuulira bintu bikuveeko nga mpulira nzijudde nga mbibuulidde yesu yesu naye nga waliwo bye njagala okufulumya kubanga ate yasinga obulamu bwe natuukayo nasanga maama yanjaniriza nengamba yandabagwa ninebuuza gye wandaba tetusisinkananga nako omukyala yanjaniriza netutuula nasanga muzeeya ali mu meetings ezabasumba netutuula ne maama nanga obudde netuwogera omukyala nakwatibwako okuva n'olwo nze mulabira mu biti bisatu mulabanga maama mulabanga sisita wange ate kugamba mulabanga musumba okuva n'olwo nenewunya era nagenda okutuuka ewataata nga ngaebyange nabibuulidde dda maama nga oli tekikyetaagisa nali nnoonya omuntu apuliriza nga nnoonya omuntu asobola okutuula awo nange nampuliriza nemufuna nafuuka mukwano gwange okuva n'olwo ne bwe bubasoba mwendeeza ekiro nze nyina ka hotline kemukubira ne mugamba owaayi netaaga essaala nagikwatirawo mukama mulungi kale njagala kwebaza mukama olunaku lwaleero waliwo omukwano gwange rekyo ali mu uk mwebaza waliwo omukwano gwange bamuyita g mwebaza waliwo beti mutayanjula mukama akuwa omukisa waliwo rose komugisha mukama abawa omukisa abantu abayimiridde nange abayimiridde ne tedi n'abaana be
ita Evers tasobole kubera wano naye yafuka muganda wange ati waliwo sister wange ye bamwita Lucy ne muwala we bamwita Mary mukama bawe omukisa mukama abasanyuse mwenna mwafuuka baganda bange mwafuuka banyinaze mukama bawe omukisa era mu kino ekiseera nga essimu tugitadde ku Facebook nafuna amasimu mangi nga bampita nga bambuuza bannange tugenda kuŋŋaanirawo bannange tugenda kuŋŋaanirawo era nsanyuse nnyo okulaba nga mbasanzeewo olunaku lwaleero olwokubadde nga kajjamu kankwatidde mukulu naye mbasanzeewo mukama abampeera omukisa kaakati ekiseera kituuse njagala obategeeza ensonga gye mbadde njagalira ddala obagamba naye nga nagikoonyeeko dda nti Katonda yalaga era n'ayogera nange ne ŋŋamba ŋŋenda kusisinkana baganda bange kubanga newankubadde yayogera naye nga mugamba naye obusobozi mukama ŋŋenda kukola ntya naye nenzijukira nga nze nti Katonda ntaddeko emikwano ate emikwano egitali mikuusa emikwano egibaddewo era egiyimiridde nange ne ŋŋamba ŋŋenda bayita nkibabuulira ekintu kyo nti tugenda kutandika obuweereza mukama yeebaze bw'oba okisanyukidde kubira Yesu engalo ezaawa ekigambo kya Katonda tekirina kuyimirira kubanga Yesu yatugamba nti mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna toli kitonde tewabuulirwa buwulirwa njiri nange nabuulirwa bubuulirwa njiri nga naawe wewabuulirwa ne ŋŋamba nze Katonda gwataddeko gwagambye nti genda mu nsi yonna obuulire enjiri eri ebitonde byonna sigenda kusirika nali ndyawo Katonda nambikulira olunyiriri ekyawandiika kirimu bikolwa by'abatume the book of acts kiri mu bikolwa by'abatume sula ya 13 olunyiriri lwabiri mu mukaaga ebikolwa by'abatume ngenda kumaliriza olunyiriri lwa 13 esula ya 13 olunyiriri lwabiri mu mukaaga lugamba bweti njagala nsaba jjoyo ajja asembere wano ebikolwa by'abatume esula ya 13 olunyiriri lwabiri mu mukaaga egamba bweti nti abooluganda abaana b'ekika kya Ibulayimu nammwe mwenna abatya Katonda ekigambo eky'obulokozi buno kyaweerezebwa waffe ebikolwa by'abatume esula 13 olunyiriri lwabiri mu mukaaga egamba nti abooluganda nammwe mwenna abaana ba Katonda abatya Katonda abazzukulu ba Ibulayimu nti abooluganda abaana b'ekika kya Ibulayimu nammwe mwenna abatya Katonda ekigambo ky'obulokozi buno obulokozi obw'okutya Katonda ekigambo kino kyaweerezebwa waffe kati tusobola kuwulira kigambo kya bulokozi nga kirungi n'okisirikira y'ensonga lwaki ministure yaffe twagitumye Word of Salvation Word of Salvation Ministries Word of Salvation Ministries International tekigenda kufika wano konna wabula kigenda kutambula amawanga gonna ekigambo ky'obulokozi kubanga awatali kigambo tosobola
sobola kunywera awa tali kigambo kya Katonda tosobola kunywera ebigambo bimenya era ebigambo bikasuka era ebigambo bisula naye ekigambo kya Katonda kijanjaba ekigambo kya Katonda kiyunga ekigambo kya Katonda kiyunga emitima egimenyese Bible gamba Musamu 147 verse 2 ne 3 egamba nti Katonda yanyiga emitima egimenyese naye ng'akozesa ekigambo akozesa ekigambo kye n'anyiga emitima egimenyese akozesa omukono gwe atuma ekigambo kye Psalms 107 verse 20 nti atuma ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira kati kye kigambo kye tubaleetedde kino ekyokulokoza On the right hand, when it was
from the right family. And that is what you will observe. And that is what you will receive. And the proof is there. She has not run away with another man. She has not abandoned her children. The proof is there. So I don't need to talk about it that much. All I need to say is that even though this is just an unveiling, those of us who have money have to begin to put it to. And Pastor Teddy, as we have done, I promise you we will continue to stand with you. However, right now, I want to open it up to these ladies that I came with, Pastor Julia, come and stand here. She's the administrator of Girl Power. An organization which I head. She's the co-president of Deborah Women. Another organization that I head. She is the president of Women of Destiny. Women of Destiny. So, as I put my million to the table, I am also saying, Girl Power, that you are bringing a million to the table. I'm also saying, Deborah Women, that you are also bringing a million to the table. This lady, the story between her and me is very interesting. Originally, she was my mother. And then, I came into the church. As a young girl, I married her pastor. She pastored me. Now, I don't know what to call her. This is my pastor. Oh my God. We are all, you are also saying, yes, this is just a start. Starting at 1 million. They don't turn away at a cutting. Yes, we are committed. We want the we will continue. So within my team, it is already 4 million at the table. I see some very, very smart people. I can see that things have begun to happen. Okay, she is showing me the budget. And again, my leader. You know, she's a very, very, thank you so much for standing for righteousness. Thank you so much for not taking the broad way. For not looking for acceptance. Because we've had so many people who have had to lower their standards just so that they can look accepted and so that they can avoid being insulted. But thank you. And as you are here, I know that your presence is going to make a very big difference. As we stand up to welcome the professional MC, tell me he'll have someone introduce him. Thank you very much. And may God bless you. My Uganda is not good. It's excuse me. I'm here to thank God. To thank God so much for standing with us. For standing with Pastor Teddy and her children, it keeps reminding me of that verse called "Touch not the anointed." Because I think whoever touched Teddy,
For they were such an ordinary woman. Teddy, not ordinary. I did not know Teddy that much, apart from her being my pastor in church and being the wife to my former pastor. I used to just see her there, but we shared some experience, something that I had gone through in my life, and then Vala, I saw it happening to her.